Olwaleero tuzze wano tubadde twasaba dda kkooti ekkirize abantu baffe bafulume baddeyo eka ku kakalu ke bayita beyiro, naye olunaku bwe lwatuweebwa olunaku olwaleero nga asatu empapula zaatuuse ewaabawaabi ba gavumenti, naye baekwasizza ne bagamba nti akadde katono, baagalamu akadde basobole nabo okuddamu ku ebyo ebyayogeddwa, bakole n'okunoonyereza. Kkooti n'ewalirizibwa okubongerayo obudde basobole okuddamu n'ebirayiro, era ne babalagira nti baleete okuddamu kwabwe nga 13 ne nga 14 omwezi ogwa May, ate naffe tuddemu mu nkola gye bayita rejoinder mu lunyaanyimbe bwe wabaawo ebipya bye baba baleese nga tetwabyogerako mu kusaba mu kusooka, ng'ennaku z'omwezi 17 tubeere nga tubitaddeyo. Awo oluvannyuma tukomewo mu maaso g'omulamuzi ng'ennaku z'omwezi 2 omwezi ogwa May ku 3:00. Abantu baffe mu kiseera kino bakyaliyo ekkolokooni babazizzaayo, naye ng'abantu baffe bateeberezebwa buteeberezebwa kubanga bazza emisango egyo egyogerwako, so tegunnabakka muvi. Era mu kkowe eryo obuvunaanyizibwa bwe buweerwa kkooti okubanga abantu abo esobola okubata ne baddayo eka, kuba watya singa abantu abo babatereka mu kkolokooni gamba emyaka emingi obanga 7 ate nga tewali musango, oba tosobola bazzaawo ebye baba bafiiriddwa. Teebereza okuva lwe baakwata Honorable Seggona luli lwe baababuzaawo ne babatambuza ne bamala ne bamuwa bond, actually baamuwa bbeyiro. Singa tebaamuwa bbeyiro, singa nakati ali eyo, kuba omusango aba gavumenti tebeeteekateekanga guwulirwe. Ne bano bandi tukandaaliriza buli kaseera nga bagamba nti tetunnamaliriza tetunnamaliriza, nabwe kitolo okuba tetumanyi ddi lwe balimaliriza. Tusaba kkooti ebate baddeyo eka, tujja kukomawo wano nga 2 tukakase omulamuzi nti abantu bano basaanye okuddayo eka weewaawo. We have appeared today in this honorable court to adjourn the application for bail which we had filed earlier. After reaching here, we have learned that the prosecution needs some more time to prepare and file submissions, rather affidavits in reply and submissions, and the court has granted them some time. They are meant to file their reply by 13 and 14 May 2024. We are given more time to file in rejoinder on 17th May. And the matter has been adjourned to 20th May at 9:30 a.m. for hearing. The matter is meant to come up for hearing of bail application. We believe that the court will be persuaded and grant bail to our clients who are presumed to be innocent. At this moment, you can not say that our clients are guilty. No, because it is just an allegation. On the basis of allegations, our clients should not be made to languish on that lonely part of the world jail. They should be allowed bail so that their matters are heard later as they are free to associate with us and their families. We thank you. Thank you very much. Thank you very much. Uh,
Onaku lwa leero tuzze okulaba ng'abantu baffe omwenda beeyimirirwa Magala Umar ne banne. Era ensonga ez'essimba ze tusimbyeko essiira kwe kuba nti bano si bazzi ba misango bateeberezebwa buteeberezebwa. Bayina ebifo we babeera mu Uganda era nga tebasobola kudduka bwe babeera nga bateereddwa. Ate beetaaga okufuna obujjanjabi olw'endwadde ez'enjawulo ezitasobola kujjanjabibwa mu kkomera gye bali. Bannayuganda abalina famire ze balina okudda okubeera nga balabirira ate nga baludde ebbanga ddene kwa limanda okumpi okugenda ddala myezi egisukka mwenda nga tebannaba kusindikibwa ku kkooti eno enkulu. So tusuubira tezezimu ku nsonga kkooti zejja okusinziirako okulaba nti abantu baffe bateebwa kubanga balina eddembe ly'okweyimirirwa. Ffe tuzze olunaku olwaleero n'ababeeyimirira bonna nga beeteefuteefu nga n'empapula zaffe nteefuteefu bulungi ng'era ne bannamateeka weetuli mu bungi. Naye omuwaabi wa gavumenti n'ategeeza nti siye si mwetegefu bwetyo kkooti neeyongerayo omusango guno oba okuwulirako okweyimirirwa paka nga abiri omwezi ogw'okutaano 2024. Tujja kubeerawo nga bannamateeka tukole ogwaffe era tulina okukkiriza nti bajja kubeera nga bafuluma kuba tebazza musango bakyateeberezebwa buteeberezebwa. Iteeka lya Human Enforcement Act lirambika nti omuntu aba yatuuka mu kifo tasaanidde okuwonekebwa mu kkooti ensonga naye mugitunuuliddemu. Ffe nga bannamateeka ensonga eyo tugitunulidde n'eriiso jjoji era tulinze oweekitiibwa omulamuzi bw'anaabanga azze nga tumaze okukola ku nsonga z'okweyimirirwa kwabwe okulaba ng'ensonga ezo tulaba nga tuzigaayagaayaamu tulabe engeri gye zigenda okukwatibwamu era tusabe n'omulamuzi tulabe nga tufuna ekyo ekyetaagisiza okuba nga tufuna. Essaawa eno ekitusinga obukulu kati kusooka kulaba nti abantu baffe omwenda bavuddeyo then is applications endala zonna oba okusaba okulala tujja kulaba nga tukukolako oluvannyuma. Abasibe bali mu mbeera si nnungi emyezi egisukka mu mwenda ng'oli ekitalya olyerusira ng'ate olina obulwadde obutasobola kujjanjabibwa komera bulungi. Olaba n'amalwaliro gaffe agali ebweru omuntu asiita n'okufuna obujjanjabi obutegeerekeka naye ate olwo ali mu kkomera. So embeera si nnungi ate nga tukimanyi bulungi nti bangi baatulugunyizibwa. Naye ffe nga bannamateeka tugenda kukola ogwaffe tulabe nti abantu baffe bafuna obwenkanyi. Basically, our bail application entails many grounds, but among others, we say the accused persons are presumed innocent until proven guilty, so they have a right to be granted bail, but also they have fixed places overboard within the jurisdiction of Uganda, and they'll abide by the bail terms, but they also suffer from ailments that cannot be adequately treated in prison. So we believe that these are some of the grounds that court will look at. And you know, we have brought the sureties, they are all here. And they are substantial people, they are relatives, they are close friends. So we hope that the court will listen to the bail application, find our sureties substantial, and then grant the 9 accused persons bail. Thank you. Okay. Thank you. Welcome. I want... ababiri tukyabanoonyereza ka ekibiina kikyayagala kubeetegereza bulungi oba tomanyi abajjidde mu mbeera ki then tulyoke tubasabire tewali buzibu. What is council elot has already left. Okay, nfunirako. Let me put this there kati ekiriwo council elot has. I can brief them get kale sebo tata kale sebo kale sebo kansi kye mukama wange. Yes, yes, abantu baffe tuli wano ku kkooti ya ICD nga bwe mubirabye ku kkooti eno bannamawulire babadde tebakkirizibwamu munda wamu ne abali ku live coverages bonna balindidde wabweru. Naye olunaku olwaleero abantu baffe omwenda baleeteddwa mu kkooti okuli Muyodi Hamidu, Katumba Abdallah, Kalyango Muhammad, Male Suleiman, Kairugala Wilba, Magala Umar, Katumba Abdu, Makumbi Isa, Sechide Hamidu. Abo omwenda bali ku miscellaneous application 007 of 2024.
baleteddwa mu kkooti olunaku olwaleero era nga twabateekeramu okusaba kw'okweyimirirwa. Eno ye kkooti enkulu gye twabagamba nti bwe tuva ennabweru ku kkooti tulina kujja wano ne tusaba bail application. So basindikibwa mu kkooti enkulu era wali we mwali mumanye Kololo yavaawo kati eri wano okumpi ne public service ICD court we yadda era we tuli. Tutuuse olunaku olwaleero kubasabira okweyimirirwa naye nga bwe tutuuse mu kkooti abannamawulire bagabiddwa okukira nga balindirako wabweru wamu n'abantu bonna abazze okugoberera omusango guno ne mubeeramu abasibe bokka omwenda era baleeteddwa mu buntu ne tubalabako ate ne bannamateeka bokka be bakkiriziddwa. N'olwekyo tusabye omulamuzi ow'ekitiibwa okulaba nti abantu baffe beeyimirirwa ne tugamba nti tuzze kubasabira kweyimirirwa. Naye state attorney abadde Richard Birvumbuka yakiikiridde oluuyi oluwaabi lwa gavumenti n'agamba nti si mweteefuteefu kubanga ayagala kusooka kugenda kukebera bail applications zino zonna bail applications zino zonna empapula eziretodde ez'abashurities kugenda ku LC1 averifying ensonga ezo. Ekyo omulamuzi kyakkaanyizza naye nti amuweeyo akaseera akatono nga ka wiiki emu n'ekitundu akole ensonga eyo then abeere nga akomawo mu kkooti. So n'olwekyo we tuyimiridde omusango bw'atyo omulamuzi n'agwongerayo okutuuka ng'ennaku z'omwezi abiri omwezi ogwokutaano 2024 olunaku olwo lwakujja kubasabira kweyimirirwa. N'olwekyo eyo ye update eriwo ku musango gwaba Magala Umar wano ku ICD court. Nze Shamim Malende omubaka wamwe omukyalo wa Kampala era munnamateeka ate nga ne minisita w'ensonga z'eddembe ly'obuntu eyalondebwa ow'ekitiibwa President Robert Kyagulanyi Ssentamu. Mwebale nnyo mwenna abazze abooluganda bazze mu bungi wano bashurities babadde bonna bazze twagala kubeebaza mu bungi bonna abantu bazze mwebale nnyo mwebalire ddala era twagala kubeeranga tubeebaza okujja. N'olwekyo tubeere bwe tutyo era tubeererewo bannaffe mwebale nnyo mwebalire ddala.